abantu abanumba ku social media abantu abanumba batono nnyo omuntu ayita ati abantu emitwalo 10 n'ogamba nti abanumba ba banji abatamivu b'okulumbe tebayimiriza nteekateeka za lumbe ate baba batono nze abanjogeredde batono nnyo era nze simanyi lwaki mubeera liikirira era nze kambabuulire nze abo sibafiirako ddala nze ndi wali mu butikkiro otulo tumbula tutya sibafaako n'akatono be bantu be nayogeddeko boogera ku misinde okusinga bwe balowooza kirungi olowooza ennyo okusinga bw'oyogera ebikuvaamu bibe nga ddala byebyo bigasa abo tebamalira biseera mbeera ntudde nga ndowooza mirimu kabaka gye yankwasa era ekyo si kyekizibu kyange tiibwa naye omusajja atudde awo ku katebe bamuleetedde kasooli omwokye saawa 5 n'ayogera n'aseereza n'ayogera n'akanuka amaaso neyereega ebica n'abeeraawo neyeekola obusolosolo okola mulimu ki omuntu atalina mudaala wadde mu katale yeeraliikiriza katikkiro wa Buganda nze ndi munnamateeka nina amaka mwenzaalwa nasomera mu masomero tigayisika mu maaso ndi katikkiro wa Buganda mulamba neeraliikirira omusajja addali kafoomu aseereza ayogera ebitajja ku mmere neeraliikirira abaana abatalina ngatto neeraliikirira abaana abatasoma neeraliikirira abaana 200 nga bali mu kibiina kimu temubalaba ku mitimbagano neeraliikirira abaana abavubuka batalina mirimu seeraliikirira muntu ayogera ebyo ebitajja ku mmere omanyi ekirimbo kiyimirirawo ku kirimbo mukimanyi ekyo ate n'ekirimbo ekyokubiri kiyimirirawo ku kirimbo ekyokusatu wootuukira ku kirimbo ekyokuna nga bakutegedde oli yagamba nti kabaka taliiwo yakisiza omukono kabaka temwamulaba kati era ng'omumalirako obudde oyo